fisa jitambuza no vunanyizibwa kubanga tewali budde bwakwe kubagiza tewali budde bwakwe kubagiza na wewawo buvune bukutusibwa bwo mtu bwa mtusibwa ako era kyandi badde nga akyali mu kuwumula kubanga nokugulu akukozeseza mu bwangu na ye what do you do buno butume buno butume ni buno butume butume bwetuliko bwanga ngensonga nyingi ntero okukiba kubulira kayongo nti tezi manyiwa mulwatu ebimutu byesigaliza n'oyinza kubanga nze bwenva mweno program ate sidamu kulabika wantu walawo na kitufu kubanga n'obulamu kikulu nti bwembanga mponye esaawa zine ebbiri ate kiyinza okubeerera ekizibu omuntu okutegeera ekirala kyonna kye mbandiko oba kyengenda okulabikiramu olw'okuuma obulamu kubanga era tutambulira mu kusoomoozebwa obuli very highly risky amasimu gaffe bagataapinga ffe batutaapinga batulondoola so it is a high risk game naye era ffe tuli ba high risk players kyovaola abantu wetuli tuweereza nti neno programu wakati mukutisibwa tisibwa era tulemezaamu tujja kugiweereza mpaka ku munnayuganda akola ki asembayo so njagala kubuuza mwenna nti wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. I am here for questioning. Okay. Bajiita Pearl FM 10 mu musava kamuza mwenda ekkula eri omutwa bulijjo omanyi wayisa buli lwajja nze ntera okwegendereza wabeerewo akabonero kenda bantu kati waliwo ekiriwo era ebibuuzo byo yes anti nkyateekateeka kubanga buli lwenda bakabonero akatali ka bulijjo manya waliwo ekitali kya bulijjo nzijjukira lwe wajja nga oliko chepe nongambi chepe evudde bungereza nojja nga oliko ekirala nongambi ekyo nze nga mpandiika kakati leero alina ekiwandiiko kyazze nakyo era oluze nakisirika nina abankubidde bababungereza infact bankubidde bampereza message omwami wansolo ndooza ate mwami wansolo yali yali bungereza nanga nti kayongo oyo mugambe nti tumutumidde nseko zeezo zeziri musa era nkawulidde akaseko ngo kaleeta nigamba balini butemiigo lino so mwetuli kasooke kuwuliriza tumanya naye nga tulinawo era ti kino bakita interceptor biri ebitangawaazi ebyoli byenagamba byeyateeka buli wamu byalese kinate kati twakikokunula eyo mu desiki yani tamong mukyava kale tugenda kubituna tuba nabyo ebiwandiiko ate nze nabewaayo okubaleetera bitandika byakusaaga nemala nebibatuukako waiswa nga tukyali mu bitundu ebyemutooma baite mitooma kiki kyemutaakola wakati mu kuteekateeka okuwerekera vice president ekyabaviirako okulemesebwa okuteekateeka emikolo nga bwe gyali nedda kutya kutya kyamazima nti bw'okwata Bobi Wine Kyagulanyi Robert Sentamu nga tewamulanze n'omutuuza mu kisaawe ekakyeka mu ddakiika asatu wabaza amazeewo waba wajjudde embarala bw'oteeka Kyagulanyi Robert Sentamu ku Mackinson Street mu kibuga embarala mu ddakiika bbiri emirimu gyonna giba gisanyaladde mu ddakiika meka ddakiika bbiri bbiri kubanga lyesuubi ly'abantu eri gye baamutuumira musinguzi kakati security yasula ng'ekoze efunye intelligence nga ye eraba nti ate Kyagulanyi agoba agenda kufunamu mukuziika banti celebration kubanga yali afudde yali vice chairperson wa National
consultative council. Yes. Yes, chivina cha NUP chechimu wabu vina njizuobo ukuchikilia wana Uganda. Nebo ya gei nanga bama zoku musindika. Uruobu kugubwe. Uruobu vina njizibu wawe. Uruobu zito we. Njo gira kubibi inabili mukaga. Bas labanga asani dokubeda vice chairperson wa National Consultative Council. Ya savinga mwenara emiaka ejisuke 15 abadde mchala mugaga abadde distinguished citizen abadde accomplished lady abadde retired person nga awereza women emancipation and empowerment nabana abadde muzadde wa responsible citizens in western Uganda era abadde azitowa ekimala naye ekyokuba nti waliwo narrative etambuzibwa nti NUP kibina kya Baganda NUP kibina kyaki kya Baganda kya Baganda era NUP kibina kisosola mawanga amalala gonna kibina kyaki kya Baganda kya Baganda kakati buli ekibina kya Baganda bwe kitawuluza olutane kigenda eri jebasi ataru olugambo olwo nti NUP kibina kya Buganda bati abaganda luli wano wenyini awali ba opponent abasasuli abagala okulaga bali abeliyo wala nti kino chemuwagira si chamwe chawano kakati buli bwatawuluza president omwagala wabanyi chagula ni Robert Center mnatawuluza olutana agenda mu Western Uganda minzani eyo bati anyo kumange balabisa azito wanyo okukira kutibagala okuguza abantu ntitali iyo obategerekese nti buli bwala bikanti alabisembalala gwabadde tamanyi birimbalala ato kya wanya ababadde bakulima ati ntitali iyo yes nkitegere bunje kubango amanyo kolachi amanyo galaba ogalaba kakati buli bwala likira abantu wonna akazanyuka na chema lida neba nne kwe kumuzi hizo kula wikira wantu wonanga wala bali mchisawe. Ye waga babenga bata ambuza mauli la gobu nafu. Leo takitikindu na yombu na chema lida. Nti emuzi hize mubantu. Abantu wabala lenkizo. Ye wa muweka mauli la machamu nti mubantu tachariyo. Obo mtegete. Mkufunye bunu njwe. Elaba kulebi nje vika kasaba nti tachari. Kakati ye game plan yawe era ba proponents abawansa enzanya yenchuka chuka bo nabo no bawulira nga balina politics of identity the politics of identity not the politics of merit kati ate Bobby Wine is with meritocracy not identity kati kakati bali ninda katuno watugamba nti politics of identity winza kumpa chakula bila kochi kayongo si wakobe kayongo si wachi si wakobe why swa uyo msoga politics of identity yoyo waba abaina because for us we are about meritocracy yes it's meritocracy kakati iye bamuteka ko yo politics nti wa Buganda. Okay? Era nti okawa kolachi wa inamani. Katerije abawangulira, bagala abawangulire munzikiza. Basigaze tala nga bobo kabe balaba nti enseri munzikiza bo balaba nti wa amani nenga chikoma ku maso gabwe. What do you do ne wajjo kuzika mugani? Bario okuzika ne mu deploying amaje my friend chiri chaite chirabibwanga ko. Ila chigena kubera mu record kubimu Museveni biyakola ya deploying amaje ne police mu kibuga cha Wekyembalala okulemesa chagula nyo kuzika deputy president we kubina ulira nti baba gamba musoke muduke mudabe IGP naye just imagine ngo firidwa mukade one bagamba nti genda IGP akubulire ngereje mnamuzika nenga bobe wa state baliyo bewa official baliyo bewa gani baliyo bewa buli kimu era tuchibawa. And tebuso ya kufuga na bantu nga mba fula less human
chendero gamba less human ebyo byo nawo bimaru okwa oku defining NUP baina ji defining to a particular enclave that is their satisfaction they believe first of all last kanivaloza and it is a party that would not exist beyond 2021 we are in the corner okay kwa facilitation yawe baloza anti ono tsunami encha agenda ngatuunzika ensonge iyo bamalo kulemesa president Kyagulanyi okugenda uyali ayina okulaga kubana lingo belere bintu ebe wali nyo kumwanjo ngagwe ayogerere ekintu muri waluuza ki era wali ofumitiriza kuki mtontwala eyo kubanga sagala ate bagamenti omugezi bwato naye abayo ekisoka te omugezi yetaluuza aloza naye atayinza okulowooza ebyobutwe ennyo omugezi tandibadde birungi ku baana balala kubirowoozaako omugezi tafumitiriza anti okufumitiriza kwange kuyinza okubanga tekujja kuŋŋanya kukubuulira bannayuganda kiki kye nafumitiriza ebiseera ebyo naye kiruma nnyo nnyo kayongo omuntu okunafuya omuntu kiruma nnyo nnyo kayongo omuntu okunafuya omuntu fe struggle ze tulimu wano chovola batuli very battle headed it is because we have risen from inferiority chimuli echimeredde muki munkokoto katinze muluzungu nkugamba nti we have risen from inferiority okuba nti abantu abasinga gwe mukulaba kwa balala baba balaba nti for you are not supposed to tosanide toli you not worth a human being like others so for us that has been a burden to many and that is what we have been fighting all our way tubadde tulwanisa abalowooza nti bebasanide we fight the status quo so tetukerangako teri yo position we tuli nga tuliwo by coincidence or by a mistake it has been hard work okay nzo kubera wanu ntinze na deputy spokesperson I'm not a deputy spokesperson by mistake I am a deputy spokesperson by conviction by merit by hard work it is not by coincidence Bobby Wine Kyagulanyi Robert Sentamu showed up where there was a vacuum where there was space this guy left parliament and showed up very many of those cowards can't show up I'm telling you, I bet my hand they can never show up. They cannot stand up to the task. None of those people can lie to Ugandans. They can stand up and forfeit anything of their own personal belongings because they want to be in the struggle. None of those guys can open their homes to the struggle. None of them. They got to put respect on the name of those who showed up where there was a vacuum. Nze nga nze no bungenda mu byobufuzi kayongo nze ntera okugamba abantu nze silwana nga bwe nwana nga balumbye Bobby bwe banumba silwana nga bwe nandirwanye nga balumbye Bobby because Bobby is not a politician era nawulidde n'empuga nga agamba nti twali tumumanyi simunabyabufuzi mwami mpuga temwajoininga munabyabufuzi Era ensonga lwaki mwakola ensobi nti mwe mwali muze kuzannya bya bufuzi ono wali adala there is a distinction between a game and reality this is reality bino bya dala and we have been unequivocal twali tubagamba nti bino si bya kusaga si bya bufuzi this is not about positions Mr. Mpuga this was never about politics era mwolokwanga mubadde muli bakugu mu byobufuzi kwa mu byobufuzi era mulimo n'okutundagana Mulimu endagano zokuwangana. Tuvula bagwe kyayanguira omuntu ye n'okugula kubanga gwe wali ku byabufuzi. Naye teriyo byabufuzi. Mwami Mpuga byoyinza kuyigiriza muntu. Mwamuyigiriza nti muli bamu okutemula abantu. Mpuga njagala oleteyo olunaku lwe batuuza Bobby Wine n'omugamba nti bali temula driver wo. Wali nawo nga batemula driver we. Oba wamweyungako nga bamaze kutemula driver we muleke kusaga nga munoonya ebitole by'emmere nga muli ku accountability y'ebitole by'emmere muleke kusaga aho tugenda kuyingirawo bagiyita pale FM 10 mu musavu wa kamuza mwenda ekura eri omuntu wa bulijjo wayiswa
njagala tu ensonga zino tuve emu ku emu nga tumulungula mpola mpola akeko wendi wendi nyo au tugenda kuyingira wawo ninawe ibuzo byawo bingi mbade ninawe wencha yagala soko mulungule kubanga waliwo ensonga ezimu nga zisubirwa kogerwa ku programu eno sabiti eno enyini twalabyo kulangirirwa kwa Isaac Ssemakadde nga wangula obwa president Law Development Center abamu Ssemakadde babadde bamutwalira mu kiti ekyabayaye olw'ensonga aina amaviri n'embeera endala bwe bamulabiramu kati njagala NUP bakiyita nakyo kibiina kyabayaye waliwo abakitwalira mu perspective kati njagala briefly weyogereko kukulondebwa kwa Ssemakadde tulioke tugende kukirala njagala kumuyozayoza Isaac Ssemakadde mumanyi mugoberedde si muntu mupya ali very intelligent yomu kuba lawyer abafuluma mu generation yabwe na taking on very difficult tasks kubanga buli mbobera mu Genome 7 ekintu kye yateeka nti buli institution yagicreating nti abantu babeeramu mu kutya kakati yajja mu legal fraternity nga joining the fresh not taking on very serious cases challenges he's a legal brain, he takes on challenges which I love about him. Then he's a very determined fellow. Determining and he's going to run that style of campaign against the status quo nzenji mwebaliza kubanga his election has now turned out to be a vote of conviction to the population that it is not how you dress up, it is not how you look, it is what is inside you and what you believe in. The political space, for as long as it gives opportunity to everybody, yes, our struggle is about an equal platform for all kinds of people. Oi swa mu luzungu program ya Uganda. Anti golese bya luzungu. Ate yasasula school fees out era likiriranga. Toidi febat bange migo ku Victoria anti omwana oyo. Ngomusomesa ni wakugemera waka. Ngoba ile olikogera luli mirundi. Akubiriyo. So twalugema bukusu. Kali tugenema. Na ye chemba dengeza ko gamanti okulonde wakwe kutangaza eri ensi era kukakasa eri abo abalowooza nti bali mbuyinza nti tebakyasobola kusalirawo direction ya birigenda maaso mugwanga nti abantu bajja kukkiririza mwoyo gwe bakkiririzaamu mwenne bwe munaakola kyonna kye mukoze era bazuukuke ku makya basalewo nga banaabakoze ki basalewo expectations zaffe of course with his type of manifesto, with his type of program, kunteka teka ye, wenabanga ye gobele dua to the latter, definitely NUP ya kuganyula munyo, kubanga ayogera mukuzao the rule of law. Umanyi mu Uganda temuli rule of law. Mu Uganda temuli mateka. Mu Uganda temuli wenkanya. Mu Uganda temuli kugobera institutionalism. Atena kugamba ebanga lyo namba densomesa ku kintu kibaita doctrine of separation of powers. Yes. Akantu ako njagala nyoka yingire buli muna Uganda kabenga kamulimu alizijukiranga ko kwako twaiso yatugamba ngati the doctrine of separation of powers ensigo eya matabi asatu agafuga government nga ye parliament jitwandise legislature sentenserezo ye executive mwabasinga jemuita cabinet oba ba minister ba Museveni ne Museveni mwenyini ne judiciary ekulemberwa abera sabalamuzi nabalamuzi paka kudale lisoka kati tuogera kutabi esatu eriya government kubanga gana matabi gayamba abantu okuba ne accountability bano bakugu bayiva ba judiciary bo bajalwa buivu bukugu bwabwe na kumanya okutawuluza ensonga ez'obukulembeze eza governance ez'obwenkanya ez'ebya buli kimu wakati mu bantu abakulemberwa abaleta amateeka abalegislature n'abaleta police aba executive kati obuzibu bwetuyina kwe kuwambibwa kamatabi asatu nga gawambibwa bwannakyemalira Yoweri Kaguta Museveni the judiciary the legislature ne
executive the executive kekali akaleteda nechagula nyo kujayo musango muchi mukoti era nola bantu musango gwadda mu bantu nti public view for the people olwale lokana akaluka kulaze nti there is a protest in the population not only mwabo bemulowoza nti bebajja mukoti naye nabawoza amateeka kati bakulaze nti waliwo obuzibu bwobo bado bawuliriza bagaye waliwo obuzibu waliwo butali bwenkanya waliwo kulikurutinga okuchamu institution yetidwa atenga bota institution yekitongole ekiramuzi obosso obulamu bwensi obulamu butambulirawo kukulamulwa kakati akalulukano kalese okulaga nti mwe muyinza okubanga muli masuti mubira abantu mubuyaye mukolera obuyaye musuti kati omuyaye kajabu ibajeo byona byona ligorebo so ligorebo fe tuli barebo rede nagamba ko lumunti we are rebels in suits yes. Ntife bali abasiba matayi naye ngate tuli kubira ebyeti yekera byenyini ebyo kumala bo banache malira ebya dala chovola babwe mpulira oli ali mu byobufuzi musekerera te yamanya gali jali nyi oli mu byabufuzi mwali mu mutendeka byabufuzi aba kuchogera ngaka tuli kumpi aho wenyewe njagala tutandikire kiche kya tanude muna NUP Mathias Mpuuga Nsamba okwogera bwaju ali kubuwaze kata ali kubuwambe nache malira buli step yako laba ina wayagala okuteeka kadi bwa konka frimu nache malira buli step yako koze buli nsobigwe jola bange nsobi aba ina byagala okuteeka teko okukozesa waluwa kakundi akakundi kafunye obombi busatu n'ekitundu kutatana National Unity Platform kutatana His Excellency Robert Kyagulanyi n'oku blackmailing abantu abalala kakundi kali Bungereza akali wano Uganda programu ino bajiita namwa tulira twagala tutegere bwe tuba tutegera akakuru ngenda kusomera ibikolwa byako kujja kala bwiro kamanyi anti kirwe kitwaiso akakundikano ketusuyino kusoko kutegera kali mubani era kaweredwa assignment ki oyo obuzza kwani mbuzza ku Mathias Mpuuga Nsamba kati nzira mu byani wenzo buze bya Mpuuga Nsamba nendete bya bya muwada kati akakundi akakundi tekaberamu tekaberamu muntu omu kati njagala tegiri okulembeze kaso butegete okulembeze kwetu nulira bikolwa tugende maso kwa program ya eno ekibuzo olese kya muntu ate njano kula bigambo bye na lwachi abikola bombuza lwachi ayogera I'm answering your questioning kubanga singo badombuziza birozo byange bichine lwachi ninga ntikati buwaze yechiko kutandika kwangi nti waliwo kati abantu abaweredde omulimu era bali at it kubanga wanu ngabwe nkugambye nti waliwo okwematiza n'okwebuulirira walinga wanachemalira nti zine nsonga za imiride ko Bobi Wine za Buganda nti era fena bamwetolodde tuli kubya kununula Buganda si Uganda yendoza kakati ne fracturing je bagala okukola bagala kujikola kumanyige agali mu Buganda kubanga kugambi mu Western Uganda police je bali mukozesa njikunyonyode njitegede bulungi je tusoseko wali lwachi bakole ekyo okukumira abantu munzikiza ne mukateni bali abeli babalumye nnyo ntanga tabate bamulaba bamuveeko nena mu abali eno muleme kumanya manyi galieri ne nnyo ntabali je bayina kumwagala wabanji awo ntegede bulungi kakati wano ate olwokubanga kibasukkako eno capital city exposure ya njawulo n'ebirala kati wano bagala kukuriatingawo confusion okukuriatingawo okutabula okukuriatingawo amanyi amalala ngabola babagezeza ku creating amanyi mu music industry wabereho wevu y'abantu nga bafollowing ekyo kubanga balowooza nti ono ayina okudivertinga abantu abamuwagira nga artist ngabola abantu waliwo wevu ey'amanyi etambulizibwa mu bibiina by'ebyobufuzi kubanga bino byonna abyogera ng'aleeta etteeka erigenda okuyambako
ba aba opposition okufuna fairness aleteteka erigendo okunafuya na chemalira naye atalumba omuntu alina ababaka abangi mutimu ye mu parliament kitegeeza yo bwesige mukuise tekali tabulina mu opposition na kulaba buvunanyizibwa bwineri mwenalemu era kitegeeza nti enalemu era ina nekyesaanise okuyisa mu mmerero ono gyafumbye gwe mwami mpugo oyina okumulabanga abantu abaakukusanga enjaga nga bagenda n'omupiira n'abanga gwolaba mupiira naye nga bataddemu ki enjaga munda kakati lino etteeka lyaleeta mwemulabanga aleeta omupiira naye enalemu etadde enjaga munda mupiira kakati ye mpugo akuleetera mupiira naye nga munda mulimu ki tobiwulirangako ebyo kati nze nyumya ebyo yenkunyumiza kati ye kyaleeta to benefit the NRM kubanga toyinza leta teeka mu lutalo nabagamba nti be bangi abandi badde balitembeeta naye olwokuba waliwo ayagala emiryango giggulwewo emiryango gikoleki giggulwewo ate bw'oba n'ekisenge kiriko kufulu nga kufulu taata yatereka ebisumuluzo omwana owewaka ayagala okutegeera nti abantu abalala basobola okuyingira mu kisenge ekyo asikiriza olunaku lwewaliyo patent tugulewo ne ku kisenge kiri kifune ku mpewo kakati jeroyoerikaguta Museveni ayagala okugula okukwata mu constitution naye ayagala kukozesa abantu bazasasula nga ba opposition nga naye takozeseza abantu be kyovola bagwampuliza tekikwewuunyisa nti Kyagulanyi Robert Ssentamu omwagala w'abangi bulijjo akugamba nti bagenda kukozesa abo abammwe olwaleero abammwe be baani abali mu kugulawo oluggi okuyingira mu constitution ye Mathias Mpuuga ye Lumu Richard ye Norbert Mao ekibagatta bonna kimu bonna ba Democratic Party bonna ba Democratic Party Mpuuga we UP anti nze nkubuulidde tewawulidde DP block si yeye era yazze n'agamba nti ebigambo ebyogwedda bannange era abo bannange era twogera nabo era mbamanyi basajja bakulu naye ate tebabadde bakulu kumwebuuzaako kumulangirira ku kintu kyabuvunaanyizibwa kifuna nade njagala kubuuza nti Mpuuga kyatembeeta kyawukana kitya n'ekyalumu oba n'ekyamawo oba n'ekyamawo bonna bali ku kikweki kugulawo nzigi nakyemalira ayingire bano bo opposition bagivamu ate bazanya bona gambye bavuganya Kyagulanyi kubanga kati basasulwa kwekyo this is a concept paper ebintu ebisinga bitandikira wano mu programu eno luno olupapula lwali intercepted waliwo abagala okukola ekibiina kya People Power Front era nga kijja kuleeta candidate nga musajja mwena mumanyi musajja muganda ngaera yakolako ne Kyagulanyi kumpi naye eno ye business gye baateeka ku mmeeza ojjukira emmeeza y'ababaka parliament omukaaga betwayogeraku abaakukuta kati eno enteeseganya zaakoleddwa abantu musanvu bino nkugambye bali bakwata obuwumbi busatu n'ekitundu kakati enteekateeka ya concept note eno ey'ekibiina NRM kyeteekateeka okuleeta nga kitendeetebwa ate bwa bano bemulaba ta revolutionary methods be devised to stamp out noop from the political space to bring about the realization of politics of transformation and coexistence introducing People Power Front as a political formation is an idea that can bring to realization of this objective ekibiina kirambe ekyebyobufuzi kiri mu kuteekebwateekebwa kireetebwe naye ng'omulamu omukulu kwe kukendeeza radicalism extremism okugaana okuteesa nejjajja obutakkaanya na buli ako obuli wano okuba nti tulemera ku ekyo kye twagamba bannayuganda waliwo kati ekibiina kye baleeta bakita People Power Front kiyambeko okulwanyisa ebyo bo bajenga ba giravuzi
naye nga beesimbye mu ddiba lya opposition era bazise counter revolutionary methods. Kata hau kandei bi revolutionary nga ziri counter bagala kola counter revolutionary so boba na baby revolutionary neba ino bi counteringa bwe bufuna anjizibwa nti baino kulumba waiswa baino kulumba senyonyi baino kulumba rubongoya baino kulumba NUP baino kulumba omuntu yenna ayongera struggle maso kupati hiyo nagwe joza nyanga mna Uganda. Chino chiri mu concept note bino mbibaga mbiba somera techari eno si information ni eno sharinga na mwe intelligence na basomesa okwawula information ne intelligence. Information bie bintu bwe bubaka bwofuna naye nga tobulinako buki bukakafu buno tobulinako bukakafu nagamba ebisowani nagamba kayongo nti wano wetulina amanyi manya wachingamba nti amanya gasinga mwagateka mbwambega Purpose of proposal: this concept note proposes a pragmatic counter revolutionary approach of neutralizing purpose of proposal: this concept note proposes a pragmatic counter-revolutionary approach of neutralizing Uganda's leading political opposition, NUP, using a registered party of People Power Front Movement. Ntibana but ekibiina kino lwaki kiri mu kuteekebwa proposal ebirowoozo bino lwaki birina okuteekebwa mu nkola kubanga birino ekibiina kino kyekyokka nga kiwandiisiddwa ekigenda okuleeta enkola ey'omuzinzi esobola okukauntalinga sipiidi ya Kyagulanyi mu kujjako nakyemalira nti ekibiina kino kyekigenda okusobola okuleeta enkola ey'omuzinzi counter revolutionary approach ey'okutema Kyagulanyi enteega Spiga aliru mukane ne kubanga byonna bikoze nakyemalira abayimbi abaguze centers bawadde akoze buli kyasobola okola but the idea cannot be stopped byeyongerayo buli lunaku bikula wenjogerero lwaleero n'ekisaawe kyakalulu akiddukamu bamugulira olunji ayagala kuleeta mukirala nti bamulondera mu batono si mbangi kubanga mubangi amukira amumanyi kati aleeta kino nakyokuweweza ku mururo okuweza kuti kumuragulira omuragulaji naye aniana tukendezeza tutya kumulira abayimbi basasule okendezeza otyo kumuliro kati ebyobufuzi bigenda kunyinyitira wetagati you need a neutralizer aino kubako na amazi aganyogoka ku meme ku moyo guba abukirira kubanga Kyagulanyi buli wa bwasamu ulira bwatambula muulira bwazibiriza muulira bwe yebaka mulota. How do you neutralize? Oino kubana abantu banji. It's very expensive even for the country. Kubanga wanu kugambi already sente zili forked out obu umibu na 3.5 billion katibidie vita anuliaba ya sigaza take back. Nuno luchiko sababu turu ya lulimu. Zebiye nyogeda kuna mwatu lida. Mbiogela ngabiri no kuba backed up later. Chovula bankugama antoline wabagenda mkoti agende. Agende. Kugambi professor sababu turu ya lulimu. Professor. Sababu. Doctor. Doctor. Habimanyi bie njogira kebi ya 3.5 billion. Uwaya nganira ino. Kakati kayongo. Target audience. Batibe batunuli de. Mukuteka wechi mina cha People Power Front. Bani ya batunuli de. Kayongo. Kayongo. Wibari. Nzena kuwabe ngojanechi uandike. Nungamba lido. Ningomba ni ruwa ngwe bitali ya. Ngaba ni na basajja. Ulifirao. Tondidi. Kayongo. Kale. Tuendelee. Kwa kati bakenda gamba. Kati na echi no photocopy te mu just speed. Bintu mwinzo ganti ni no photocopy. Original. Original. Ina weri. Original ba manje ba ino kumenya. Ndene na ganze ne wonkuba. Era kati we nsalo bikulekera. Byenzi janda we biemba nina munange. Bien yogere la bien banina toyinza kunkubantu lwache bien bien donayogera chencha kitufu bien nina
byemba ninawo so bunkwata nga mazo okubyogera oba nkwatidde bwerere kuba byemba njogedde byennina oli ampaako tampaako byonna ampaako bya lwakubiri kati okuba nga lwakusatu mumanje byolwokubiri ate babimpanda atera okuyingira so tononyanga nga siyingiraonayingira kati baizoga ati katumutegekwemu olusinzija kubiri target audience ampuliriza ulira abatema kyagulanye entego kusala speed ampuliriza bino siba wa information mba wa intelligence intelligence kwagabaga nti aina CIA Central Intelligence Agency kyekitongere kiketera America nensi yona Scotland Yard kati bwe bajana bakuwa report baba tebakuwa de information baba baji processing nga kati bya bukugu twagiraga kade kuna Aisha babu yandikuba ne basirika ne basirika baba kwa de intelligence Aisha babu ne kuba okukategede kati na Aisha babu ekola ki ekubye ekubye kati Aisha babu ke kube target audience People Power Front envisages to be a replacement of NUP People Power Front envisages to be a replacement of NUP from the political space and becoming the leading opposition political party in Uganda with a transformative agenda for the youth as the niche as well as the general populace. Ntibente kateka yabwe egenda kuba yabavubuka okusobola bonna okubabuzaabuza badde mu kifo NUP mweri kubanga NUP ekwipayinga abavubuka abavubuka bali ebitundu 75 ku buli 10 kakati kino kireetebwa kuna kino, bino ekibiina kiramba kiri mu kuteekebwateekebwa mu ggwanga Uganda kati gwampuliriza bino olabanga firimu n'ebibaddewo People's Progressive Party Abedi Bwanika rolo yeye yasambanga mu kalulu yali clear nti erinnya lye yali Abedi Bwanika yes. ngaziza besijikiza okusooka ku ballot paper nga emission kyokama tekimuweza zonna ze bamuwa Abedi Bwanika tebamuwaza akirala alina okubanga ye position number one jowo mukyala ayagala besiji abuzaabuzibwa lonimu Abedi Bwanika that is politics kati gwe munnayuganda ebintu osobola okuwulira loga abawaiswa oluusi nga boogera ebitasoboka byebiriwo era ssente z'omuwoomusolo ziri mu byakukakkanya kutema ntega kyagulanyi ku supiidi gyadduka okumamulako nakyemalira byenjogera eno intelligence waliwo kokonyeko kentegeri mwaiswa nti eyo proposal yawandiikiddwa nga bagiwa president Museveni era olukiiko ne lutuula oluyisa Bamulage sente abantu bagemye ku kulupia bamulage mission ningiri yegendo kugusibwa teri yo meeting ina priority mu security zone CMI DMI DISO GISO priority number 1 is information intelligence from NUP and Chagulanyi Echo bachi wa priority number 1 luli yalinga security brief saa 10 nga jeno Museveni abantu bonna ba CMI bonna balina okwogera naye ku nsonga ezikwata ku intelligence ya security yegwanga lero priority number 1 class 1 Kyagulanyi Robert Ssentamu Ngobi national unity platform chovola bane mukufirwa bakusindike wa IGP mbulire byogendo inspector general of police bagala ya basala obuli kumulambo Kyagulanyi kasitaba nga nagubamu kubanga bye biriko yeye kabalumi omutwe gwe mu byafayo wali oli dento libaganya okumuzika nti tebamusabire nga kyache kiriza naye we bitano bwe yagiteke kitovu abala nga bali ba government ulira gwe objective tugeni maso target audience njikubuli key aspects ensonga enkulu general objective the objective of People Power Front is to advance transformative politics in opposition by stamping out a derogatory and leading opposition political group NUP from political space kataputi bagala ekibiina kine kya People Power Front ensonga enkulu ekulimbede mu byonna yeyo
Jivundwe mu Luganda. Anti eno yeyo keso bwo okukirizisa na kyemalira lubambensi okukiriza omuntu yeno kuwandisa ekibiina ky'ebyobufuzi ekirala. Kirina kuba naddala nga bano kye baze nakyo n'okuba we senta akyenyigiremu mu nteekateeka kubanga bino byonna akulembera eggwanga mwennyina olukiiko alulimu. Talutumidde mwana bino babinyonyola ye. Ayitibwa sipiika w'eggwanga olukiiko alukolaki? Alulimu. Mission ya kutema Kyagulanyi Ntega. Kwa bijirako budget wansi. Era nkugambye nti 3.5 billion mu mfumo eziri. Era ebikulu ebyabatumiddwa ebya bino ensikati njagala yo yennyini ebyebiraba. Ninake mpulidemu mwe statement gy'osomye nti mission enkulu ya kufufugaza na kusimula nopu mu kisaawe ky'ebyokwegirisiza mu byobufuzi. Naddala we singa amaanyi mbavubuka abali ebitundu 75 n'okukira mu ggwanga lyonna. Ako nkafunye bulungi. Ontegede bulungi? Political space that it occupies. Ebyobufuzi bye baleeta counter revolutionary. Ebitega revolution yentega. Bye baleeta ebyobufuzi bali transformative politics. Transformative politics. Politics agenda for the youth. As a niche. Nga kabuza buza. Populace niyo na. Kwa bajirisi nga kasavu. Uliriza. Key aspect. Number one. Eri abadde general objective. General objective. Eyechivina. Kwe kubela nga eteke wawo objective of people is to advance transformative politics in opposition by stamping out a derogatory and leading opposition political group. Aspect number one. Eri abadde general objective. General objective. Kakati that is how they structure documents. Abampuliriza ngeza ako kusoma ekiwandiiko nga bwe kifaanana kubanga bwe kiti bwe kyabadde era bwe kiti bwe batino kiteekateeka okusobola okuba nti essente yamwe w'omusolo etokomoka. Number one, muki aspects, fracturing NUP. By having a faction of NUP leaders break off from the party at all levels and starting up a new political party will completely distort and rupture NUP. Nti okusikiriza abakulembeze be NUP. Twaha Kagabo. Nfuna bulungi kati gwe nkubulira kubanga jukira na gamba lulindi Twaha Kagabo. Ne Jimmy Lwanga bali kuloni mu PLU kati yabaloni ngayo asobola okubazza wano mu People Power Front kubanga buli omu amugambye mbuzi ku nkondo yayo NRM yalekera yaggalawo yawandise ensi yonna ewulira nega katukoze ki kati Lwanga takyayingira NRM wano bakugambye okusobola okufa kulakukyalinga balina okubaayo n'abantu abava mu kibiina bayingire wali amanya gwe togalaba katogayina togayina mpuliriza togayina gwa mpuliriza nagonga atule amanya gaabo abeesomye okuyingirawo abayinza okuyingira wano nga basamba n'oli kuba kati gwe njagala bino bwe mbisoma otandika okugamba nti ani ali mukola ebiteme enteega ani agezaako teme enteega ani ali ku bulipo tugende maaso. Crowd control. Disgruntled youth that would otherwise opt for other alternatives of gaining power such as coups, militia recruitment and violent means would be grouped in a formation and given a constructive agenda for engagement. Okukontrolinga abungi bw'abantu abakayanya okubeera okw'obwannakyemalira. Kino ekibiina kikakasa nakyemalira nti kigenda ku grouping abantu era kibasomese okola ebintu ebirala ebiyinza okuba eby'omugaso. Nga bwe bamala mu kibiina ekyo nga batwalira abayimbi nga abayimbi boogera nabo nga babagamba tuli bulungi babalimba nga babayigiriza okukola essigiri okola ebisubbaawa okufumba butto okufumba sabuuni bye baagala ebyo okubateekamu so kino ekibiina kyo kyakuyambako si kulwanira bya bukulembeze naye okukakanya emyoyo gy'abavubuka babayitemu eyo kola obubaga okubagulira ku piraawo mulyeko kubanga bamanyi enjala abantu etulumye nnyo so bwe bajjula piraawo buli omu ajja kwagala ogenda okukola ki okulya ku piraawo kakati ebyo byonna bye bateekateeka
mwecho echijia echo kubiri pro speaker legislators bagaranti ba running members of parliament that are pro speaker and pro government pledge allegiance and advance the agenda and interests of both the speaker and government echibina chino nti chocha kuwagiranga enkola ya speaker era kigenda leta abaka wa parliament abali gondera speaker ali bako we nale nacho bachitade mbuwandike echiri mbuwandike kubanga boba kubachagulanyi babereba leading opposition kubana yo kati chagulanyi ajifudde office ya amani babereba leading opposition chi party kati wamalo kubera ba leading opposition party era beko meeting eriyo lyali mukubaya ambako okwetekawo nti boba genda kuleta ababaka nga bali kiriziganya nabo ne program ya government era tebali kayanya kubanga onafusa akayinja muchi mungato nti speaker aliba hako chakoba bona chebakoba nero achiba chogera batyo kubanga onaliko yomu kubali mukprecipitating and okfacilitating processes zinozo na Kayongo bakugamba nti bajja kumaliriza ne transformational politics nti bajja ku advancing a constructive progressive agenda for participation and coexistence among all political parties for the Uganda political space nti bagenda kulwana bwezi zingirire okulaba nti bakubiriza ebibiina byonna byenale mukwatagana ne NUP okwatagana ne kibiina kyabwe n'okwatagana n'ebibiina ebirala kubanga NUP ebyo kwatagana ne NRM ya bijjawo eyo statement kade mbulunja ako nkaulie muluzungu mu Luganda mission ye FMBA eno mission ya kubayambako eno mission endala transformative transformational politics bagenda lete sule mpya ebyo bufuze byo kugenda maso nokuba nti byetabibwamu ebibiina byonna ebyo bufuzi mu space yebyo bufuzi bya Uganda ngowe NRM asobola okwexistinga nowa NUP nowa banga sowe NUP tijja kuba kyabuwaze bano yerolo gye baagala okuzannya kakati nebakugamba nti embracing the idea of people power front is one of the best counter revolutionary methods to bring realization transformational policies in the Uganda political space nti kino ekibiina kyokka chechinzo kuyamba mukukakanya Kyagulanyi Robert Sentamu ne National Unity Platform kanzi kakati bwowulira ebintu bwebityo ngoddayo owuliriza abantu bali abali mukwogera katumalo